Nga endwadde y'amaaso efuuse nnamulanda ng'amabeere g'embwa mu nnyaffe Uganda ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokusatu omwaka 2024 omuteesiteesi omukulu mu minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulamu Dr. Diana Atwine yalangirira mu butongole nti obulwadde buno bwalimu mu ggwanga n'abaako n'ebiragiro bye yayisa. Obulwadde bwa red eyes buli mu masomero era twagala abantu munyiikire okunaaba mu ngalo. Uganda yalumbibwa ekirwadde ky'amaaso amamyufu nga bangi bagamanye nga red eyes mu lunyaanyimbe agafuusa akayinja mu ngatto eri abantu abatali bamu. Okusinziira ku bakugu banyonyodde nti obubonero kwolabira nga okwatiddwa amaaso gabeera mamyufu, okulukusa amaziga, okuzimba nga kwotadde n'obulumi nga kikosa okulaba kw'oyo abeera akwatiddwa. It is also a reminder to us, different MDAs, different organizations, to recommit and see how we can contribute to healthy environment. Dr. Diana Atwine yasaba abakulira amasomero mu nnyaffe Uganda mu ngeri yagakuba bunnempogolega w'omususi okukola ekisaanidde ku bulwadde buno amangu ddala singa nate buba bukutte ku muyizi. Actually, don't go to be with the rest because you may not avoid touching, you know. But even if you find yourself with someone with red eyes, you can actually avoid red eyes by simply observing, washing your hands all the time. Ku nsonga eno tusazeewo okunoonya ku bakugu okulambika butya omuntu bw'asobola okwewala wamu n'okusaasaanya obulwadde buno obwa red eyes era nga mu mboozi y'akafubo tuwayizaamu ne Dr. Basalirwa Samuel omukugu mu kujjanjaba amaaso mu ddwaliro erya poliisi Ensambya bw'ati bw'alambise. Kasita n'olaba nti kakukutte gezaako nnyo obutakwata muntu mu ngalo. Oba oyagadde nnyo okumukwata mu ngalo bonga mubuuze nalukokola tomukwata mu ngalo please. Era kasa no maintaining obutakwata muntu mu ngalo ojja kulaba nti mu family obadde muwogo ate ng'owonye. Ekyokubiri bw'olaba nti okutte muntu mu ngalo no botamanyi bano na bano naaba mu ngalo ne sabbuuni awo bookalekaawo wennyini. Amazzi gayinza okuba gali wala kati nga ffe tukola mu ofiisi beera ne sanitizer. Dr. Samuel agamba nti bannayuganda balina okukimanya nti obulwadde buno bulina ebika ebiwerako ate nga si buli maaso mamyufu nti aba alwadde bulwadde obwo. Kategori 2 eza red eyes tulina gye tuyita bacterial conjunctivitis. Eyo red eye ya bacteria yejja neki ne pass. Red eye eri viral eyeretebwa akakuuka ka virus eyo tereeta pass gamyuka bimyusi ne gasiiwa galeeta amaziga. Gano ge tulina gano gali bacteria ogakwata muntu ku muntu ono viral takwata. Agenze mu maaso n'alambulula butya endwadde eno gye zeekwatamu abantu. Tugezezaako nnyo okulaba nti ne mu masomero tukontrolinze red eye nti bwe twe-identifying omwana omu bw'ati ng'alina red eye bambi tugezezaako nnyo okubagamba nti omwana oyo mumuteeke waka agenda afune obujjanjabi. Even teachers kubana abasomesa babadde nga bajja wano katubagamba omusomesa afunayo atisipassive ya nakwezi 2 ogende weejjanjaba amaaso kuba bw'onoobeera mu kiraasi tosobola ngeri yakwegala nga musomesa n'omwana kukwata ku munne. Kati tugezaako tulaba nti ali omu babiri fast mugende waka babajjanjaba amaaso. Ekyokubiri kunaaba mu ngalo kubatakwe amasomero agasinga obungi galiko amazzi. Genda olabe nti onaaba mu ngalo buli kaseera obutukwewala ki okukwata. Oluvudde eno twogeddeko n'abamu ku bakulira amasomero omuli Ahimbisibwe ono nga tumusanze Luzira mu ggombolola y'e Nakawa n'ategeeza nga bye bakoze ekinene okulwanyisa endwadde eno nga bakubiriza abayizi okunaaba mu ngalo n'okukozesa amazzi amayonjo. Red eyes tubadde tugezezzaako zirwanyisa nga twencouraginga abaana okunaaba mu ngalo buli kaseera n'okulaba nti omwana gwe tuba tusanzeemu ng'alina tumuzzaayo ewaka okulaba nga tukendeeza abalala okukwatibwa. So tusanga nga abaana mu kiraasi mbadde mwayina nga tumusaba bamuzzaayo ewaka. Abazadde kye baali tuyambyeko kwe kulaba nti we tubasindikira abaana bano bagezaako okubakuuma ewaka ne babajjanjaba ne bakomyawo nga bawonye.
naye ekizibu ky'abazadde abamu kye balina nti mubasindikira omwana ate n'amurisiivinga ewaka oluusi n'okumujjanjaba nga tamujjanjabe n'amaana amutukomezaawo. Kyekizibu kyokka abazadde kye balina. Abamu bafaayo n'amala okujjanjaba omwana n'amukomya, naye omulala amusindika n'enkya n'agamba n'abalala balina n'owanga agende. Marjorie Mwesigwa ono nga musawo wa ssomero agamba nti agezezzaako okusasira n'ebiragiro bya minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulamu okusobola okulaba nga abayizi tebakwatibwa ndwadde eno. Amazzi tugateekawo okusobola okuba nga banaaba basobole okwetangira okufuna obulwadde obwo era n'endwadde endalalala. Kugamba nga baba bava mu toilet bagenda kulya amazzi ago galimu wamu sabbuuni asobola okubayambako nti wabeera anaabye engalo biba kimuyambako okwetangira obulwadde okufuna obulwadde obulala bwonna nga wamu ogaseko n'obulwadde buno bwa red eyes. Tugenzeko mu ggombolola y'e Rubaga gye tusanze abakulembeze ab'enjawulo nga mu bo mulimu Rehema Fuge ono nga yamyuka mmeeya w'eggombolola eno agamba nti ekisinza okusaasaanya endwadde eno be bantu okwesuulirayo ogwa Nagamba bwe kituuka ku nsonga z'obuyonjo. Abantu baffe abalina amaaso nga malwadde tubasaba mutweyawuleko. Ogenda n'osanga abamu nga amaaso gabakutte nga bataddeko bi glasses sun goggles ate najja mu mmwe naye erabira nti sun goggles teziremesa maaso kawuka ko kuvaamu kujja kukwata munno. Twagala mubeere n'omutima omusaasizi kubanga amaaso ago mukimanyi nti galuma kubanga abagalwaddeko bakugamba nti amaaso gabalagala n'obeera nga tosobola kutunula bwoti mu kitangaala. Musigale ewaka kubanga batugambye ennaku zibanga 3 bwe gamala okukwata ennaku 3 ennaku 4 gatandika okuta. Endwadde eno efuuse nnamulanda mu basibe abali 5000 be bakakwatibwa ekirwadde kino eky'amaaso okusinziira ku mwogezi w'amakomera Frank Bayine. Tuyina mu Upper Prison, Maxon Bay, Kampala Remand, Ruzira Women, Kasanda, Kagadi, Kamuli, Kaweri, Irira Main, Erute, Chigo Main, Guru Main, Jinja Main, Mbarara Main, Isinjiro, Butuntumula, Nakasongola, Ngoma, Kauga, Bamunanika, Sentema, Chiyunga, Ntenjeru, Nechitaria, Minimax. Era tweyongera kuba nti tuyitira mu mitendera oba ne standard operation procedures ez'okuba nti tuziyiza ekirwadde kino. Abasawo baffe bakola obutaweera kulaba nti ekirwadde kino tukigoba mu makomera. Empigi ekirwadde kya red eye nakyo kyatuukayo era nga Sister Margaret Nasozi amyuka akulira ebyobulamu MPJ agamba nti bafungiza okulaba ng'ekirwadde kino kirinyibwa ku nfeete. Obulwadde buno bugenze busaasaana mu districts ezeetoolodde MPG y'emu ku zo. Kale nate butandikidde nnyo ne mu masomero. Kale nno tukubiriza abakulu b'amasomero, abasomesa, abazadde okweyongera okubeera vigilant. Abamasomero n'abayizi nabo tebatudde era nga bakola butaweera okulaba ng'endwadde eno y'amaaso amamyufu erinyibwa ku nfeete. Tusaba abantu baffe bonna magombolola tibwobanga owulidde signs eza red eyes obanga ofunye obulwadde bwa red eyes tebikukuma. Obutasabasaba kintu gabana bintu kusaba muno ku peeni andi okubanga alina red eyes ate namukukwasa naye bakya batugamba bw'oba otegedde nti olina red eyes osigala ewaka. Bia Kyambadde Lawrence, Ola Gabriel ne mutalemwa Kizito Vincent, Salty TV, Omunnyo.